yourself an ice cold bottle of Moringa Orange at any shop or supermarket near you. Moringa Orange, the taste that makes you go OMG. MTN Kabode Super as you pay Mpola Mpola for this smartphone. Make calls, update your WhatsApp status, watch YouTube, and Google anything under the sun with 2GB worth of data every month for 7 months. Simply make like a small deposit of 99K and pay the balance Mpola Mpola. You can pay in daily, weekly, or even monthly installments while you enjoy your new phone. So what are you doing today? Visit any MTN shop near you and get the MTN Kabode Super easy easy. SMS and score! It's Plascon Paint and Win, the Car Cup Edition! Buy 100,000 shillings worth of paint. SMS the code on the scratch card to 7197 and stand a chance to score 1 million shillings daily or share of 3 million. Other prizes every Sunday at 6:55 p.m. on NBS TV. The game is on! Terms and conditions apply. Plascon, color your world. Abanga bange, salamu megakote balaza. Bino byali bisuzo bya salamu TV nge yingira wo. Nti yakubasensera unaje muli. Anti na anti, iganga ya sibo luombo. Mbale ne fumba. Kati kujula bide. Kuluno tulumbya nkole regioni. Abimbara, bushenyi, ntungamo, chiruhula, ibanda, isingiro. Nenda lozo nezikola nkole regioni. Buhoro, buhoro. Salamu megakomente balaza. Kuluno erika cheka stadium. Jangwa ige diniyo okola sente era ne nkula kulana ngera butwa kusubiza bano tuwa situde shesha fiki mafo shemuru tala bu Kenya shei bukari shikati matsua na kanu aji shek zechi mwanyi na shei najibu kasozi salamu mega community balaza omulamwa kuzisa chori na chikutuza kubye wetaga salamu mega community balaza yomwezi guno kwe kumi ya kusane ngina kuzomwezi makumi ya sato mukajeka stadium tutandika sawa sato ezo kumacha kenako enyonyi nkeze yeri olu siri nganyi atenga na wali jori uliwa kujuta bulilo mterevu wano kusalamu TV kangambe nogu tutembeza agrobo tulumbe salamu mega community balaza dosu. Wow! Eno, yes, Salam TV. Webali nyo, webali ridala, mkwano yu na jori, jyo sinzilo kulebe kanti otulava kusalamu TV. Kina msuchongulu kulebe kanti mkwano kwa nguchifuna, okuveno jendi, salamu alaikum, warahmatullahi wabarakatu. Mazo kumbiru kulebe kanti mkwano kwa nzikari demuzamu, gula, tunguru kwa ngotambula fena. Erugu ni mwenja mazo kulebe kanti umega seko. Programu agumu unda, tujiteka teka tulina gumbiru uzo chimanyi. Elati nkakasandi mkwano kwa ngu mazo kumbiru kwa kanti utuse wakakati. Kumbiru kwa kanti utere do. Ati tumbiru kwa mkwano tutambula fena. Katikiriza. Uloku manti akadde kumbiru kwa kanti mkwano kwa katambula. Ndiyala kwa kanti mkutuwala mchafo chona kumiruwaliru. Sonko musa mkwano kwa mnize mkutusa kwa programenu. Emanyibu wanga agumu nda kusalamu TV. Uwe bala aliku Go TV. Aliku Free On Air. Aliku Star Times. Aliku Afro Mobile. Okwe kadala chamanyi. Okwe kanti mkwano kwa ngu. Obera kungu tumbude. Leirungu na kuzumezi abri musambu. Omwezi ogwe kumi lukumi lwenda nsanvu mu ebiri. Nino, yes, lukumi lwenda nsanvu mu ebiri. Olunaku olwaleero omugenzi Idi Amin Dada lwe yawa ebiragiro, lwe yawa ennaku 9 abayindi abaaliwo bali wano waffe e Kampala e Uganda. Emyezi esatu gyebawa ennaku 9 first batch ey'abayindi okuleka nti bafuluma Uganda batandika leero. Ebyafaayo birano nti Idi Amin Dada agamba bannayuganda abaali bannayuganda ffe mu 1972 abayimbi bano baali bongera okulabika nti banyuunyunta eggwanga lino ng'amata g'eggwanga be bagatwala ensimbi ze bakola zonna bazitwala waabwe mu buyindi era ogenda okukakkana olunaku luno olwaleero first batch y'abayimbi yasobola okulabika nti mukwano gwange enteekateeka zikolebwa bano ne baddizibwayo okwabuubi munda mu ggwanga erya buyindi wabula first batch ni kongoro kwa kati mkwanu kwa ngeitambula. Masuwe kwa kati vwa ni Uganda. Gali bilagi vya Idi Amin Dada.
abagamba bannange mufulume eggwanga lyaffe olw'ensonga nti bannayuganda mwali mubanyuumuuta ng'eggwanga obuli bwenguzi buyitiridde ABCD n'abagamba oti mudde ewamu abo boola baali ku lugendo kwongera kwebeka nti baddayo first batch yasookera ddala emenyatikka bannansi b'eggwanga eryabuyindi 88 bebaali munyumu wali ku kisaawe entebe ntebe international airport osobole kwebeka nti mukwano gwange batwalibwa wabula enyonyi eno yeretekedde kwebeka nti etikka abantu 10 abantu bano 10 amerika yasobola okwebeka nti etondeka okulabika nga etunyoonega nti abantu 12 nga tebalabika bali luddawa era abantu bano 12 mu lugendo lwewayinga olukwebeka nga lutambula bano basobole okugenda bo tebaaliko ku nnyonyi naye nga mu mwezi ogw'omunaana musajja mukulu Idi Amin Dada Ssaalongo Field Marshal yawa ebyagiro naga nti abawadde ennaku 9 kakati ogenda okukkakkana bwe baatukala erirundi ennaku zona za 27 first batch eyabannansi b'eggwanga eryabuyindi bwe yasobola okulabika nti mukwano gwange efuluma bafuluma n'abantu 88 baali bayindi nga Idi Amin Dada agamba nti abantu bano banyumisa eggwanga lyaffe lino erya Uganda nabwe kitu tetusobola kulabika nga tubaliko okuyinayinira wano baddeyo ewaabwe okwabwobwe bannansi b'eggwanga erya Uganda basobole okulabika nti beegazanyiza mu ggwanga lino naga nti waliwo ebyali kibitambula bulungi naga tasobola kulabika nti abalika buli waliwo leero abayindi mukwano gwange lwe baafuluma eggwanga lino erya Uganda basobole okulabika nti badde okwabwobwe munda mu ggwanga erya Buyindi waliwo munnayuganda mukwano gwange asomera ggwanga lya Buyindi kati gyali naye yaŋŋambye nti baabadde babamuuza yagenze kusoma bino ebyeddagala ne bamubuuza from weya naga from uganda uganda amin naga nti uganda amin yabaliisa akajiri kandi baga nti aa so leero abayindi be bajjukira baga nti bannange nti bwe lunaku amin lwe yatugoba mu uganda zaali ennaku z'omwezi 27 omwezi ogw'ekkumi 1972 yensonga lwaki njagadde mukwano gwange awo naye tugendewo weyongere okulabika ng'otegeera ebyafaayo yabawo ennaku 9 bw'abawo ennaku 9 Idi Amin Dada nga sinaba kujjayaawo bw'abawo ennaku 9 mwalimu eyakulembera abayindi okwalimu Aga Khan nebeekuŋŋaanyaamu sente za Uganda kontaina namba 50 feet eyo nene eyo ne bakuŋŋaanya sente ne bazireeta wano ku Kyaggwe Road. Kyaggwe Road wano w'olaba mukwano shopping arcade mukwano mall wano nga wakiseka awo wagulawo ku Kyaggwe Road ne bakuŋŋaanya sente ne bazimuleetera awo. Idi Amin Dada n'abaga nti mwebale kukuŋŋaanya sente za ggwanga n'ayita eyali mu biseera ebyo Governor Bank of Uganda n'amugaba sente zino zitwaliwo mu banka sente za Uganda mumwagala temwagala muteekeddwa okugenda. Naye leero first batch yasobola okwalika nti mukwano gwange nsitula okuva e Kampala Uganda kyabaluma okwalika nti bavaano nga nini agamba bannayuganda bonna kati tusiiwuuse kiki abayindi batubba batunyuunuuta mudde wammwe sobole bannayuganda okwalika nti beekolerako ku ggwanga lyabwe zaali ennaku z'omwezi 27 omwezi ogw'ekkumi 1972 kkiriza nsobole okulabika nti nkujjayo mu kyafaayo ate tugere okuba nga tugaziwa mwoli gaffe ag'obusiraamu nyongera okwalika nti mukwano gwange nkutegeeza mbadde nzija nkuwa ebyafaayo by'obusiraamu n'okutuusako mu bifo gy'otannatuuka nkakasa alaba Salaamu TV emadina omanyiiyo nkakasa nti masijidi Jerusalemu masijidi Aqsa omanyiiyo kubanga obeera ku Salaamu TV wadde ng'ensi nnene tugisembeza wenyini mu ddiiro lyo n'osobola okulabika nti mukwano gwange ogiraba sibwe kiri anti saala amalo gongera okulabika nti gajja ag'obusiraamu waliwo ebintu 15 byetusaana okutegeera nga biri mu kibuga Madiina ebintu 15 oba ebifo 15 ebyenkizo mu Madiina ebintu bino 15 njagala nkubiyiseemu ku mukwano gwange lukwakwayo nibyo osobole okulabika ng'obitegeera kiki ekisookera ddala bw'oba e Madiina okuliraana masijidi ya nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallama masijidi eno ye masijidi eyokubiri eyo gy'olaba ye masijidi eyokubiri nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallama gyeyazimba ng'amaze okuzimba masijidi kuba asengusa okuva e Makka ajjawo weeraba green dome eyo weeraba ekisuwa ekyo ekya green munda waakyo wansi owekitiibwa nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama awo waali weyaziikibwa weeraba green dome eyo ennene masijidi eyo gy'olaba
Esa nabbi ye kenyini uyazikibwa. Ichuchiwa chankizo. Eratu nindira mundahu ni tumutuelila kusalamu. Kasalamu alaika ya Rasulallah. Salamu alaika ya Umar Abu Bakar. Uwebali yao. Masi jibeo jolama. Mumusangibwa ulova. Then, wale masijidi kuba. Ejolaba jita masijidi kuba. Namba bili. Masijidi kuba ejolaba. Tuwa jitunido nako wajyo. Muzikiti guankizo. Omuntu ajisari lano masijidi kuba. Allah kuwe mperaze umutu wakoze umora. Abagenze muhijja. Ewe masijidi jolaba jita masijidi kuba. Esangibwa Madina. Nabi Muhammad jieso kukuzimba ejolaba. Mwanga matito manyi kuba. Just to nasali ya mula kabili. Nye kuba otegebewe uo. Masijidi bajita masijidi kuba. Ichinkisi chilacherina. Nti mimbali ya yo. Etewe didala mukaba. Masijidi kuba yomu. Kwa nagwange. Erigo mruji. Atulaba wano kusalamu TV. Ye jolaba. Ya white. Bajita masijidi kuba yo. Masijidi yo. Wachitiba Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yehi ya jizimba. Ululemiti ulusozi ulumani duanga uhudi. Ulusozi uhudi wego. Ebya faibu ulusozi uhudi ulumani. Waluwe ulitala ukakuse mkwano guange. Au. Wewali akasozi. Ulawe ulawe ulusozi uhudi. Lusa angiwa mamambuka gama bina. Ulusozi ulunarutu ukaku. Ulusozi ulunabu Muhammad sallallahu alaihi wasallam atu gamba. Mutu wa agala. Nafi tulu wa agala. Tulu wa agala. Nerevi tu wa agala. Ululibaita masijidi. Ululibaita ulusozi uhudi. Mwuru mkwano guange. Atisi katona tuka hivu tusini ya atisi ululagi. Mwuru ulusozi uhuru. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaruambuka kuku arasajja ngulutale lukaye ulutale manyibianga uhudi au ulusozi ulumanyibianga masijidi uhudi amini ulusozi uhudi mwere mkwano gwange iribu mrenji atulaba na kusalamu TV abintu yali bingi ebya fayo bingi waleba wansi waleba masijidi yao waleba masijidi yao vaku ulusozi uhudi laba ululaba tenuli komundo tenuli komutigwa na lutu wa agala. Nabi ya tuga lutu wa agala. Nafe tulu wa agala. Awela wa baita wa chifeo chichola reche mkwane gwange. Sicha angu. Chifeo chisicha angu. Bachita wad. Walija aljini. Chifeo cho. Tichigenda mumbo toka. Irate kakutana nyo gena ini mumbo toka. Waluwe amanya agali wawo. Abantu batambula ne wa kugamba otekebwe kwa kanti moto kujiga mune kisumuruzo bogirekawo abamu kubyafa batugamba nti ensobo na mu kwivuga yokka agamu ndagategeza nti ekifo ekyo kyolaba bwe kitukanu walio maamalobo zimbu agasobola kugamba nti wali waffe tutekebwa kubeerawo gote gote tusanidde kubeerawo ekifo kyolaba ekyo kifo chanke cha gangere ni amurebo zigaso kubye ganti totu wamutusanide kubera wo wamusiwo tekedwo kubera ere moto kati zigenda wo obwe bintu bimebi kugambita tegerekeka awola rao mukwanu wali wo vale zeri kilometers ana mumu okuva mu mambuka go rugwandi baba Madina ekifo kyo kisangibwa tugende ku masjidi Kibratain masjidi Kibratain esangibwa mu Madina eyo jola beyo bajita masjidi Kibratain. Masjidi Kibratain ni wachitila Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abali mukusaza ite malaika Jibril nija nimugamba bali muswala nimugamba nti otekebwa kuchuka ove woba dotu nili bali mimbali ya masjidi Kibratain eina mimbali sapu bali batumibwa mu Jerusalem eri masjidi Aqsa malaika nija nimugamba nti chuka ere yachukira muswala natumira e Makka ye masjidi Kibratain awela baita uo bakik urazika basuhaba uo bazika uo basuhaba awela bechere rizu vaku minana jirini awela bechere rizu au baita uo bakik awazika baganda bafe awela bechere rizu echo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagula uo basuhaba basuhaba kula ikandi waziki wao elana alamu kubachala wa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baziki wa mchifu echo bachala wa Nabi baziki wa mchifu echo ni basuhaba abantu le nakati abafa e Madina eraba ziki wawo ebyafa ebitulaga nti awo wola bawo ekyerereza ekyo Allah bana abatu so kutujja mu kaburi zaffe abamu ku bamanyi batu bwama nti kyekifo ekijja okusinga okuvaamu abafu abangi awola bawo kyekimu ku bifo ebijjo ekijja okusinga okuvaamu abafu abangi
Allah yasinga okumanya era abamu mu byafeebyo tulaga nti abo abali awo owekitiibwa Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yajja okubawolereza ajja bawolereza buli aziikibwawo okategeddeako yeyo abayitawo graveyard baziika baganda baffe era buli bwetubeera e Madiina abaali bagenzeko e Madiina mukimanyi buli swala tuteekwa okusaalira abafudde buli swala kitegeeza nti Allah owekitiibwa ayongera okulabika nti ajjulula abantu awo awo bayita ku graveyard e Madiina Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam era nawo yasobola okulabika nti mukwano gwange agulawo ndagala kulabika nti mukwano gwange okukomekerezawo aha ennimiro ya ntende ennimiro ya ntende eri okulirana okulirana Salman okulima ennimiro okulirana ennimiro ya Salman Falls Salman Falls yali muddu naye yajja n'alimawo Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye natandika okulima waawo era ezo ntende zoolaba nimiro ya Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam awo entende awo ziraba unatuukawo ninga nti mashallah nzani wanangamba nti tusikutute Madiina mukwano gwange olwakadde mukkiriza nsobole okulabika nti tukumaku ebyo kkiriza nsobole okulabika nti tukumaku ebyo olwakadde nti mukwano gwange kwongera okulabika nti katambula bolera ku Salamu TV mukwano gwange bingi byongera okulabika nti mukwano gwange otegeera kkiriza nsobole okulabika nti nkujja nkutwale munda mu ggwanga erya Kenya mu ggwanga erya Kenya omusajja mukulu President William Ruto olunaku olwaliro asobodde okulabika nti alayiza oba cabinet minister bagenda okulabika nti afugana bo gavumenti eyeggwanga erya Kenya balayiziddwa olunaku olwaleero alonze ba ministers 23 baministers 23 agamba nti bano beteekeddwa okulabika nti tufugana bo eggwanga lino erya Kenya jukira nti musajja mukulu ono yalondebwa era yalayizibwa ku ntebe y'obukulembeze bw'eggwanga erya Kenya yadda mu bigere bya yali mukamaawe Uhuru Muigai Kenyatta bene olunaku luno olwaleero asobodde okulabika nti abeerawo nga kabineti yo nengulu baministers be bongera okulabika nti mukwano gwange bakuba ebirayiro yeyo musajja mukulu amanyiddwa nga William Ruto William Ruto ye president w'eggwanga erya Kenya president wa ggwanga erya Kenya yoyo asobodde okulabika nti mukwano gwange ategeeza abantu baminisita basobodde okulabika nti alonze baministers 22 baministers 22 leero balayiziddwa mu bifo byabwe bulemu okwongera okulabika ng'atunuulira mu kabineti eyo alonzeyokko ku bakadde mu gavumenti eyali mukamaawe musajja mukulu Uhuru Muigai Kenyatta asobodde okulabika nti abakadde mu balonda kuliko kati ng'omukyalo oyo omukyalo oyo asobodde okulabika nti alondebwa aweereddwa ekifo kya treasury secretary asobole okulabika nti ayambako gavumenti y'eggwanga lino erya Kenya okwongera okulabika nti egenda mu maaso asobodde okulabika nti alonda attorney general Justin Muturi Justin Muturi asobodde okulabika nti alondeddwa nga attorney general w'eggwanga lino erya Kenya n'asobola okulonda ba adviser bali 22 basobodde okulabika nti alonda olunaku olwaleero musajja mukulu oyo president w'eggwanga erya Kenya ayina abamusebo basobodde okulabika nga jayeri balaba bajja kumugasa balaba bajja kumugata ketafaali okwongera okulabika nti eggwanga lino ligenda mu maaso William Ruto ye president w'eggwanga erya Kenya alonze abakyala 7 kabineti yagirondeddemu abakyala 7 basobole okulabika nti baddukanyiza wamu eggwanga lino erya Kenya erigwa mulungi atulaba wano ku Salamu TV kabineti betu beeri agambye nti kabineti eyo gyalonze William Ruto omwaka ogusookera ddala ayagala kulaba nga oba kyebagenda okusooka okufokasingako ebbeeyi y'ebintu eri waggulu esobole okukkakkana era abudde n'ategeeza n'agamba nti ayagala okulaba ebintu bino ebbeeyi yabyo eyinza kukkakkana etya kasooli akakkanya atya ebintu ebitundibwa mu maduuka agamba nti ye ne kabineti ye ekyo kye baagala okulabika nti basobola okukubako ekifuba bannansi b'eggwanga erya Kenya banyumirwe bawumirwe obukulembeze bwa musajja mukulu William Ruto erigwa mulungi atulaba wano ku Salamu TV njagala okulabika nti nkujjayo because akadde kanyongera okulabika nti kantwala ntatimba kkiriza tugende munda mu ggwanga erya South Africa South Africa ebule nyongera okulabira nga erabula eggwanga erya America South Africa egamba America simu mututegeerera amale gongebwe kubanga gajja nga America egamba bannansi b'eggwanga erya South Africa mubeere beegendereza waliwo obutujju oba waliwo obulumba bwenyi bwonna obugenda okubakolebwako mu ssaawa mu bbanga tono nnyo South Africa niga nti kuvadde America nimwe mutandika okulabika nti mutubuulira ki ekigenda okuddako president w'eggwanga erya South Africa Cyril Ramaphosa abudde n'ategeeza n'agamba bannansi b'eggwanga erya South Africa nze mbalinako obuvunaanyizibwa
erego kweli nebo guanga ilia South Africa chibuga Johannesburg wa Cape Town fetu vunani zivwa America mumanyini mumanyini kulari kanti mukoma sili na mafesa agamba America kufale kutani kukweli njiza mwensonga zivyo kweli nebo guanga ilia South Africa bentu watu chitegira America sivyo vile nira vile neganti abange nti waliwo bulimbaganyi sawa yonna obugendo kulabika nti bubakolebwako nabekyo mubere bulindala kati America bude ne tatubule kulabika nti oweza kwenyuga nti fe tubadde tulabula bannansi b'eggwanga erya America abali munda mu ggwanga erya South Africa nti mubere begendereza esawa yonna kibazuka kiyinza okujja nabekito mubere begendereza naye bannansi b'eggwanga erya South Africa naddala president abenaga nti America mumutandika okulabika nti mutugamba mutya nti waliwo butujufunga tetunategeera nti waliwo obulumbaganyi bwonna obugenda okwongera okulabika nti mu mukwano gwange bukolebwako era asibiri na mafesa agambye nti ffe tuvunaanyizibwa ku bannansi b'eggwanga erya South Africa era nabwe kityo tuteekateeka kyonna ekiyinza okulabika nga kisoboka naye bubaga nti embeera eri safe era eri nnungi America byetandika okulabika nti ogamba abantu nti embeera sinnungi embeera sinnungi sekiriti muginyweze yagamba siri na mafesa nti ebyo byonna byemwongere okulabika nti America mufulumya si bituufu South Africa yo bwetyo bwegamba naddala president sirila mafesa aga nti ebyo America byongere okulabika nti mukwano gwange oyogera si bituufu era nabwekitu tetusobola bitwalanga kikulu jjukira n'olunaku lwajjuma kwadda amawulire nti olusozi olumanyiddwa nga Kilimanjaro Kenya Tanzania baabadde tebategedde nti olusozi ni lwakutta omuliro America ngegamba nti satellite yayo yagitunuulira nega nti omuliro gutandise okwaka era America yabagulizaako eggwanga erya Tanzania n'eggwanga erya Kenya kakati egambe South Africa olwaleero nti abantu mubeere bulindala even era yagamba eggwanga erya Nigeria otegeera abasajja nti tebeebaka weyinza okubeera wano e Kampala Uganda ngaomanyi nti tuli safe omusajja najjaga nti wayi nti leero esaati gyoyagala okwamuloga nti antegedde atya kumbe mukwano gwange abaakulaba njagala kwebeka nti nkuwummuzaamu oluvannyuma nzije twongere okuba nga tugenda ebweru w'eggwanga nga tugenda ebweru w'eggwanga musajja mukulu amanyiddwa nga Vladimir Putin asindikidde Zelensky message. Zelensky abadde agenze okutumya ku simu n'agamba nti message eno anaagisimisa agenda okulanga evaya Putin agamba nti ne bannanga akasajja kano kati kanzije nkubuulira ebibadde mu message. Putin lwaki asindikidde Zelensky message? Message eno etegeeza ki? Kikwewuunyisa nti ne Zelensky ayanukudde. Wano Uganda waliwo omu abamu ku bakulembeze bano abanene yagamba n'agamba nti bulijjo mbadde nkubira essimu. Nga nti obadde bulijjo nkubira essimu mbadde simanyi nti bulijjo nkubira. Kambe mbulangu nzije. Sasura bulungi yensibuko y'obulamu obulungi era obweyagaza Hebra International weviiriddeyo okuyamba anti yeetaaga abakozi abakola emirimu gy'awaka bamakanika b'emmotoka abeetissi abakola mu supamaketi basupervisors abakola mu restauranti nga bagenda kukola mu mawanga nga Kuwait Qatar ne Saudi Arabia omusaala gutandikira ku kakadde kamu n'ekitundu okutuukira ddala ku bukadde buna n'ekitundu interview zigenda mu maaso bwe ky'olina okukola tuuka mangu weewandiise ng'omukisa guno gukyaliwo wabula jangu ne baluwa ya Interpol passport CV ya balongosa eriggwa yagala omulimu gw'okulongosa passport photos ne baluwa zikwata ku bulamu obwo. Hebra International esangibwa Kampala Bukoto emabega wa Kenjoy Supermarket esimu 0759-855-11 oba 0701-712-16-79 beba Hebra International. Run for babies in the MTN Kampala Marathon on Sunday, 20th November 2022. Dial *165*77# or use the Momo app to register. For stories you can't let go, only on Pearl Magic Prime.
ayo data bale mama John atini kukujitwara wabanangi kanyobe kulekera makago utandi kutugira kusomera njye yabana bagenda kula bibuzu na batuta basome amasomo bagenda kubayamba musi kwani yagamije bibasoma tabigenda paya mono kotolito bale twamusoma hata mwamusoma si ababonyabo na batuta mu mengo technical and business institute nansana basomesa diploma na certificate mu gutunga ibyarani ubukanika imodoka no kuzivuga iby'amasanyaraze ukocha orodingi ibyo kuzimba ibyo kubajya ubukanika computer na sale teaching na masomo marara kandi nyo umwana agenda kuva mu mengo technical and business institute ngagenda kuyitangira umurimo fashi kunonya murimo bisangwa hari ya nasa na kuchiboroka imabega wa chachi ya posta bugembe And Martin Sokoto spills the ball, and just like that, self-destruct! The new StarTimes Uganda Premier League season is here. He's straight into the back of the net! Fresh! Watch more live games, featuring top signings, and renewed rivalries. He literally has just vindicated his coach. Uganda's Ultimate Football League also returns to a whole new dedicated channel. Watch the StarTimes Uganda Premier League on Senyuka Prime. Brought to you by MTN, the official broadcast sponsor. Christmas in on the uniform! Kugula mpalisho kwa uniform, uro, mwengila lugu wa wanguzi, angimu tuka kapiyati. Nebila nebila la, angimu pichi pichi, TVs, fridges, na magari. Kugula mfaliso, kinyeri nandu wandikibwa kumfaliso, unjirikiko, okutuso unakulu akamunu. Omukisa guna, uwa kuku wa kumina kuzomezi kumina tano, kumwezi kwa Desemba, amuteka munu kwa kulizu, bigo bedelia. Uniform, sleep better. Jenna Herbals, we are a home of natural health medicine. For viral infections, use Covidex. For cough, use Jenna Cough. For flu or nose allergies, use Jenna Flu. For ulcers, use Jenna Acid and Jenna Pep. For high blood pressure, use Jenna HT. For diabetes, use Jenna DM. For wounds, use Jenna Cura. For weight loss, use Jenna Feet. For healthy prostate, use Jenna Pronas. For malaria prevention, use Genemal. For immunity boosting, use Artimune. For tooth and gum wounds, use Genadent. For toxin removals, use Genabeat. For more information, call us on 0701 111192 or 0709 036598 or email us at info@jennaherbalsuganda or jennaherbals@gmail.com. Jenna Herbals, a home of natural medicine. Dala mkwana kukiriza kubanga tutambula fena kusalamu TV wana wali banangu wali nyobali dala kutuwa agala kwee laki banga luna dumancha itegeza ni TV zona mwela kusalamu TV nangu yisungulachi kugama tisigia kujusa ndegaba mawili ndegaga kuwa kusungulo kwa kanti mkwana gwa ngotambula na gubu ndegaba kwa kanti kujukiza salamu kumite balaza salamu kumite balaza ya unapu mbuna kwa sandi tugenda kuwee laka cheka stadium ni nakuzumeza sato mezo gokumi Bili arimu na kusaya bili Izo kumacha Alantu wakari wabishenye Mtungamo, Mbarara, Chiruhura, Ibanda, Isingiro Na disuguzo mezi ilanya awo Tugenda kuwela ni wana seka bakuwe singo kumanya Seka Shafiki Mafiki Gakubana ye Seka Mzabuhal, seka Sekinani Shukati Maskula Nakani Aji Ni wana seka wala gumi Tite geza mkwanu guange Abali mbutungu ewe Bera mwete ftefu Subira kwa rekanti tulisi venga bana serikavu Tungira kwa rekanti tunga takudunia Usubira kwa rekanti yoga bute manyu Kwa rekanti Kini za mkuzi mkwa nguwa hangi mnisonga Matangiru kwa ngechambula fena Eriko mbeo nje atlawa kusalamu TV Tichigana kutini wako mbeo nje Kwa kumande
paka kuruna kurokuna okuva sawa biri paka satu program agumunda omusajja amanyiddwa nga Putin asobola okulabika nti mukwano gwange aguma n'asindikira musajja mukulu Zelensky message. Zelensky abadde aliawo ng'alaba omugenyi ng'omugenyi gwalaba aze yetise etu jukira nti omugenyi gwajja otekeddwa okulabika nti mukwano gwange omwaniriza pulezidenti w'eggwanga erya Guinea Bissau yakyadde munda mu ggwanga erya Russia n'asinkana musajja mukulu amanyiddwa nga Vladimir Putin. Pulezidenti w'eggwanga erya Guinea Bissau amanyiddwa nga embaro basobodde okwogerezeganya ne Putin ku nsonga z'eggwanga era Ukraine okwongera okulabika nti batunuulira balabe ebintu ebyongera okulabika nti mukwano gwange bitambula era ogenda okukkakkana nga ebyomusingo bingi babyogedde kyava amugamba namugamba nti mukama wange nti essaawa yonna oluva wano ngenda kusinkana musajja mukulu amanyiddwa nga Zelensky. Putin nga embaro pulezidenti w'eggwanga erya Guinea Bissau n'amubuuza ng'amugamba nti obadde oyina meseji yonna gy'oyinza okugamba Zelensky kubanga enamusinkana. Putin nga asooka asirika bw'ati nga atunula bw'ati ng'akwata ku mumwa bw'ati mu kukwata ku mumwa kugamba nga ateekateeka meseji n'amugamba mugambe bw'oti oyo gwe bayita Zelensky ye pulezidenti w'eggwanga erya Ukraine oyo bamusindikira meseji ng'emugamba akadde weekali akw'okusobola okulabika nti batuula ku mmeeza boogerezeganye nga basajja bakulu. Putin amugambye agamba embaro pulezidenti w'eggwanga erya Guinea Bissau nti ŋŋambira Zelensky akyalina time naye time etandise okulabika nti eggwaako agikozese bulungi n'amugamba nti wakyaliwo akaseera ketusobola okutuula ebibadde bisibe tusobole okubitereeza ekyansi ngimuwadde niye eyongedde okulabika nti eggwaawo mugamba akirowoozeeko. Ono n'asituka pulezidenti w'eggwanga erya Guinea Bissau n'agenda munda mu kibuga ekimanyiddwa nga Kyiv kyekibuga ekikulu ky'eggwanga erya Ukraine n'asinkana musajja mukulu amanyiddwa nga Zelensky. Zelensky ne batandika okwogezeganya n'amugamba nti Putin antumye olinawulira ng'olikikolimiwoobu n'amugamba nti akugambye ata amugamba nti antumye gy'oli akadde weekali okyalinayo time. Putin omugamba nti okyalinayo time aba alina ky'ategeeza era meseji nnene namugamba nti akadde weekali time yinza okutuuka nga time teriiwo ey'okutuula okwogerezeganya n'amugamba gambye tutuule ku mmeeza emu tusobole okuba nga wabaako ensonga zitugusa olutalo lusobole okulabika nti lukomekerezebwa. Zelensky ayanukudde mu nyanukula gugamba gyoyinza okugamba y'obusuuyi n'agamba musajja mukulu embaro pulezidenti w'eggwanga erya Guinea Bissau amugambye nambira Putin nambira Putin seetaagana kumulabako seetaagana musinkana sisobola kusinkana musajja oyo nga eggwanga lyange baalikoze eggwanga lyonnaali kubye eggwanga lyonnaali debonkanyiza bamansi b'eggwanga erya Ukraine bagese mu ggwanga lyabwe ebizimbe byonnaali kubye ebyenfuna by'eggwanga byonnaali debonkanyi nanze nvaawo nti nsinkane Putin kubiri ki mugambe seetaaga musinkana bwe ggwanga byeifaanagana ama eggwanga liri mu kizikiza ebitundu asatu ku buli kikumi munda mu ggwanga erya Ukraine tebirina masannyalaze yakuba power station zizonna Putin n'akuba communication centers zizonna tayagala kuddamu kulabika nti abawuliza kakati Zelensky agamba nti aa just okuba obukubi ka bridge kano kebakuba gikuba nti bridge yakubibwa eva munda mu kitundu ekya Crimea connectinga ku ggwanga erya Russia bagikuba mu kugikuba Putin mukwanukula era Zelensky agambye embaro pulezidenti w'eggwanga erya Guinea Bissau olamugamba nti naye just okuba obukubi ka bridge omusajja n'amufukirira emizinga ng'alina ogulinga omuzira oyo gwe ŋŋamba nti nsobole omusinkana seetaaga musinkana kubanga sirina bwetaavu bwe okulabika nti omusajja oyo musinkana tewaliwo bwetaavu bwonna okulabika nti musinkana era nabwekityo agamba oli ogwolesesi mawulire amugenda namugamba nti seetaaga kulabika nti musinkana oyo tasisinkanibwa ng'ovaawo nti osinkana Putin Putin musinkana ku ddiri ki amugenda namugamba nti aa seetaaga kulabika nti munnange musinkana gemoja agagongere kulabika nti gajja Zelensky agamba jukira Zelensky yavayo n'ategeeza n'agamba nti tayagala kusinkana pulezidenti wa ggwanga erya Russia okuggyako nga Putin kyali pulezidenti wa ggwanga erya Russia kati Putin amugambye nti okyalina akadde okusobola okulabika nti tusinkana time ejja kutuuka okaagale nga sikyakakuwa bamuyita Putin
kini za subole kula kanti atengu kutwala mundi ya marara wasabu wa manjidu wanga Amerika baga ambaraa gara kuyungula kula kanti bau ngolo kore nteka teka eyo kugazia Arsenal na kugamba Arsenal season zine zomu pira ezaba gana banguwa na ba akuramu Arsenal wanamutuwa mpuda mina gomuda tutageza munda mbisenge gama kuru gentalu Amerika egamba na dana kuluka ruga avulaya tuteke guwe kuongiru kwa mkanga tu tutukiza nukuongiru kuongiru mu evi minugo wakati mkuongiru kwa mkanti tu aga lukula mkanti tu emeza mvyo kweri inda Amerika egamba besi jetunia kuluka ruga avulaya na ama wanga abanyanya wa mkabu tuteke bewe okuda mtu zimbevu to nukiri ya Arsenal ziza fetulave buzi miride ayogera bino ngomisaja manjida ngu marisha alimu kwegeze samu arasabira na Amerika bagamba tuweta kwa kongre kwa kanga tuwe branding rebranding mkola impia system za fitusogolo kwa kanga tuzichusa tutia tusogolo kwa kanga mkwani kwa gebitu biteriera agama niti ebimu kule tulina ebio kula nyisa ebimu bitha ambiso kukadua gamba anga tuweta kwa kula kanga tuwe gira munda mbisengu wa makuru gentaro tu enyini zimu ze tulina ezi sobele kwa kanga zeti kemizinga zitu ekebio kwa kanga tuzikubamu kati mkuba mwempia Amerika egamba nti amanda gana garu kwa ruwa bulaya tunina military base muda mbisa nge vyayo tuteke duwe kubaku enyinyo zimwe vike vye nge ulu betusobole kwa rukanga tuwesa gamba anga B-52 bomba walo B bomba walo B bomba ezo nyini ziba zetika mkwanu gwangi mizinga jirije nyini ejala girwa katibaka amba tunina B bomba B-1 bomba mbechi tutakebo kwa rikanga tutu usamu kuo tusubolo kwa rikanga tufuna eziri modern B61 bomba then tutakebo kuchusa mtu deku B61-12 etia nti egendo kwa rikanga tuwa tujita deku cruise missiles enizinga waguru nda jisubolo kwa rikanga mkwani wange juku vila dala mutagit jituwa tuitaga tuwa tusobole kwa kanga tujisiba ku omuzinga ogwesobole kwa kanga mukwani gwange gokuba amawanga gegata mukago ogwa NATO North Atlantic Treaty Organization tutekebe ku ngoko kanga twenyweza agamba mu America nti betwengere kwa kanga tutumira technology bayengere kwa kanga atambula Putin atuwanira ku Putin kutuwanira ku tutekebe na fu kutusa muko mukola mujitu kola mu emirimu tuve ku B61 bomba tude ku B61-12 version yenu esobola kwa kanti etuyamba ku wakati mukwenyereza mu kisawe ekyogyo kulwanyisa agamba nti betunulira embeera ne yongera kwa kanga etambula tutekeddwa okwongera okwetunula ebyo kulwanyisa byaffe tunyimiridde tutya singa kasera kamanga katuse nga kasajja ka Putin katuyise kwansi ku ttaka tulina ebimu ku byuma atira lituzirina armored fighting vehicles ezisobola kuleka nga zituyamba ku EU armored fighting vehicles tuzirina abafu betuka kumazi tuina aircraft carriers amata gagasobola kwetika nyinyi ziliziri gogoma ezisobola kuleka nti zuliana tuina zirubira zi submarines tuina fighter jets ezo nyinyi zolaba idale zimala tuteke doko kuleka nga tuzitunulira zinza kuleka nga zifanagana zitya kada basoba bamanyidwa nga Amerika bagamba tuta kato fani nyinyi emotoka enyinyi nene ezisubilo kulare kanga zetika wani wani nyinyi ene nyinyi wanga B-52 bomba ya masaja manjibu wangu mumerika B-52 bomba ezisubilo kulare kanti mkwani wangu yeti kezi mkwani nyinyi umumerika agamba tuja kweta aga B-2 bomba B-21 bombers uba ngezisubilo kweti kabuli ubi nyinyi F-16, F-17, F-35 fighter jets sasa ya tinti usingabu cha kumacha umuwe sabi ya mnibu wangu mu Russia asobobe ukumbiru kwa kante mkwanu wanga agar ukuja ukutakule watamusiwa tusobola kumuwa dozi inza kufana ganetia dozi jatusobola kwa kanga tumuwa inza kula kante mkwanu wange fana ganetia erugo mlu nchi atulaba kusalamu TV alasabi ya nchane guro baga mba tuteke duo kutumirile vyo kuruanyisa tulabe tuhimiridye tutia katiba agara kutumirila asenu Arsenal yabo ifana ganetia munda mu byokulwanyisa bayimiridde batya ndaba kwa kanti nkujayo because akadde kuongedde okulaba kanti mukwano gwange katambula omusajja mwenyidi wangu mu Russia agamba nti tukitegedde Ukraine ebyokulwanyisa byonna byebadde eyongera okulaba kanti jjanga ekozesa babadde balina private satellite ey'omuntu gye bakozesa okwongera okutiketta
Rashi egamba nti oh mugute kugamba muli okanga ne mututinkuula ne tutegera nti oh bobuti omuyimiridde. Rashi egamba tosobola okulabika nga tutegera nti waliwo satellite ya muntu sekinnoomu oba ya kampuni sekinnoomu nga kampuni eno ebadde Ukraine gyekozesa okwongera okuketta Russia weeri naddala mu bitundu gamba nga Donetsk, Lugansk, Zaporozhye ebitundu ebirala ebyo. Russia Ukraine webadde okuba babadde bakozesa satellite ye ya kampuni eri private. Nabwe kityo mu Russia agamba nti oh tubategedde kati mudde mugikozesa ebyokulwanyisa byonna ebibadde musindika mubadde mumanyi tetumanyi. Technology mu Russia agamba nti tusobodde okulabika nga tugwa mu nfu. Ebyokulwanyisa bye mubadde mukuba ebya Russia mubadde muyina satellite gye mukozesa ey'omuntu mugendaga ne bigenda maaso n'okuba nga bitambula. Eyo drone gy'olaba abasajja babadde bajja kusobola okuketta era ebyokulwanyisa byonna ebya Russia omu Ukraine byakubye babadde bayina satellite gye bakozesa ey'omuntu emanyiddwa nga kwashi eyo babadde bagikozesa basajja bamanyiddwa nga aba Ukraine ya muntu sekinnoomu yawanikayo waggulu eyo nagagga akati nno munanga abasajja bamanyiddwa nga aba Ukraine olaba amaanyi ago agobadde olaba ga bulu abasajja bakeraga nti omurusha alina ki kino olaba batangaazaawo eba batangaazizza wansi aircraft carrier erikooki etiseeki nebateekateeka omuzinga ogusobola okugikuba. Jukira otavu nga lutandika abasajja bamanyiddwa nga aba Ukraine bakuba emmeri y'omusajja amanyiddwa nga omu Russia. Russia naga nti ani akubye kumbe baali bakozesa satellite aga amaanyi g'olaba ago mu bbanga ago gabageekenneenya kulaba ekitegeeza nti omwana ateekeddwa okulabika nti aha obwongo bulowooza. Amawanga ga lukalu lwa Bulaaya gabadde nago gayambye satellite eyo okwongera okulabika nti mukwano gwange bategeera Putin atambuzza biki kino kiri kitya kino kiri kitya kati abaguddemu abagambye tubategedde mubadde mulina ebyokwensa byemukozesa era nabwe kitu temugenda kuddamu kufulima kintu kirala kyonna mbakakasa ekyo kyona kye mbadde mwongera okulabika nti mukola maybe lwemujja kutegera nti okufumba sikwota lwemujja kutegera nti okufumba sikwota bino bimubadde mukozesa mubadde mubikozesa aha nomubirazaawa ngemuwulira gu mukwano gwange Russia egamba satellite egyolaba eyo ebadde ya muntu sekinnoomu abasajja gye badde bakubirako Russia Russia egitegedde egambye nti kati kale babawaana nnyo babawaana waana dda satellite tusobola okugikuba. Omurussia agamba tulina kapasite kati bwe muddamu ne mukola ensobi yonna ne mukuba mu egyo bayita satellite egyolaba waggulu eyo ekyo kyolabanga ekibokisi mukwano gwange kirina tekinologi. Uganda banaffe tulina satellite yali ku mulembe gwa mini oba ekyaliwo wano empooma mpooma satellite wa kyokka Uganda kanzire mu Ukraine abasajja abo b'olaba bagambye mu Russia ge nti tujja kugikuba kubanga tutegedde nfe weeri kapasite tugirina mu Russia ga tusobola okujyokya nga bwe twayokya ebintu ebirala byonna. Jukira nti omu Russia alina kye tuyita S400 surface to air missile system esobola okulaga nti mukwano gwange ekuba weye Putin aga nti njana kuluma wagawe waggulu mukakase nti akasente aitaku nkakuba nola kulaga nti nkujjayo ate sobola okulaga nti akadde ndaba kwongera okulaga nti mukwano gwange katambula. Defense Minister w'eggwanga era Russia omusajja mukuru amanyiddwa nga Shoigu olunaku olwaleero asobodde okulaga nti ayogerezeganyako ne Defense Minister w'eggwanga erya Buyindi era mu ngeri emu ayogeddeko ne Defense Minister w'eggwanga erya China abagambye twagana tugabane nammwe information eno. Russia egamba nti Ukraine erina enteekateeka y'okwagala okulabika nti ekozesa bbomu emanyiddwa nga date bomu eno eyongedde okulabika nti efuukidde Ukraine akayinja mu ngatto beebuuza bannange ki ekyagitujiza twagijjawa tukoze tutya kugamba bali mu kubutaabutana ng'enkoko eyagala okubiika babuuza bbomu tugiteekawa. Shoigu Defense Minister wa ggwanga ya Russia asobodde okwogerezeganya ne Defense Minister wa ggwanga era binamugamba nti information yiyo kyonna ekiyinza okulabika nga kiddete mugamba nti tetwabagamba banywanyi. Buyindi, China, Russia, Iran basula mu buliri bwe bumu obw'enkolagana kaakati ono agamba nti information eno okulabika nti bagigabanye basobole okulabika nti bategera bana abasajja b'olaba baba ne tekinologi nga b'olaba Iran bwe yawanulwa ka drone akuba omusajja amanyiddwa ng'omu America
Beyaka wanuwa nakateka wansi mbikata, mwaka wanku mbibiru mwenda, umurendo kwa ingina Ahmed Nejadi, nakateka wansi kutaka, umurashi ya jana mganti kampe kukopi. Omiri na mganti nange kampe kukopi. Kocha ina ntatonga mantinzo mizu, nange ikita aga. Kati hapa sabja, uwalaba duwe mzizi nizako le duwa, basiwe neba nyabo, nizukube msabja mnibu wangu mneri, umuyukure inabu zunu duwe mzava hawa. Anuwa kura duwe mzizi ni, tumenya hapa sabja wani zukuwanga, endoza mige bayo zamu, bayo za dami na batukuza. Omeri kanati gayanti, abana nga batu zamu chintu, kakati the first minister wa Uganda, ilia Russia, Shade Shego, ategeza na ningu kula kanga kakasa information hiyo na kuatigana ku data bomb iyo message amenyibwa ngo mu Ukraine ichaga mu kongera kwa kante kiriza nti bomb ene jirina ne rashe gama ti fetu balaba mutevu tubalaba mugise tulampo lampola ni yeri mukasera ku kwabika choka tugena kuingira winter amini bagena kuingira winter jodi timbera mu Ukraine bagena kuingira mu winter abasaga bino nyibwanga ba Ukraine isawa yino bayingira winter kitegeze nti bigena kongera kuoneka. Abamu kumawanga gwenge dokuwa rikanti gavaye kule gwenge la Bungereza, gwenge la Amerika, Bufalansa. Na waga antiyo, Russia gwenge dokuwa rikanti ya Yogera. Sili tofu. Russia waga mantize, bomu nangiraba. Bomu nangiraba mita nisujiti ginya, mita nisujiti ginya. Mwende wiki kuate wata kuatika. Ebu watu kwenga, eba fuki daka inja munga to. Defense minister gwenge ya Ukraine, aga anti, Russia yuzo kubambi ya gale kutuko lecha ajabu. Russia yizo kubambi ya gali kwa kanti ya kwenye chisilongi ya gamba ntifitu inabumi jituwa gali kwa kanga tutulisa Russia gamba tubalagawo bumu inuweri mwati mwami yaba date mwajijewo kata mwanda gali ngebe kwa kanga gate gede nti Ukraine evade chini chizuru kia gali kula naku gamba mwini njandaka kusalamu TV na kusigula nti amawanda gano gali ina mwita eresa weni defense minister wa Uganda ilia Ukraine agama takade kutu ingira muka winta tutekebe chukura gudenga tebuna ziba obo gudenga tebuna cha kubesa wajo na winter winter kastegja obunye guvububa mungi chitegeza wato subende kubako chukura chona emberebe yononese mjogera binu gondaba nga kusibula mugwande la Ukraine na dala mugwanduba ilie chivuga chimanyidwa nga Bakhmut chivuga chimanyidwa nga Bakhmut urarero Russia chuwambi chivuga chimanyidwa nga Bakhmut Russia erumbi nekuwa Zenesi kinaga managa ntiba mwangi sila wanga mularungu ono. Sila wanga mularungu ono. Baba deti wanga niti chivuga chini mrasha achietaga. Achukubye. Bendele naga nti bendele zitekeduo kula wakanti zuwa nikibwa. Akubye chivuga chivuga baku mataga mantaa. Chitekeduo kutuda na chumu mlianga. Ababa deta kule watala siwa. Bategele. Katiwashi wa mabiru we kubye wana. Awayo. Erungu ono yerune kubakabuga kama nibi wanga baku mat. Mandamu guangi la Ukraine. Katina kwa kata nisokuda kupati kutaka leo msa jama njiwa ngu mrasha uwa kubitundiwa msa jama njiwa ngu mrasha yanze sonku msa sobala kula mikati mkwana nga ngengazua ukusinga kwa mineba za timu nene jinsi wade kula mikati mkwana na yo amaganda wanga akura maalia umu control room kuleteka mkwana nga nguwano ukwongu kwa kanti tutambula producer program eno Umaru Chikaye, Shafik, Muta ukwongu kwa kanga vlichimicho na chitambula dalabulunji tuja kusinga na kuna kule mande inshaallah kuna kule mande utinima tukua maulega na gobu silamu mkusubizo kuje Madina tugene Maka mchibuga cha Allah na dalo kuvira dala waliri kutuletira mia Zuri Hulaifa utujo kuva sobali kwa kanga tugene Maka na uwe kutambu za Lugenduru biche vivena Lugenduru okuve Madina ugende Maka ilagu watana tuuka yu arasira mwawu na dala abami wetunavida mukunava nitusalala kabili kumasigidie yu Zuri Hulaifa utuletira mia nituli nyabasi nitaandika rabbaika Allahumma rabbaika rabbaika la sharika laka rabbaika inna lihamda wa ni'mata laka wa nmuruku la sharika laka tusinikane kuna kulimani inshaAllah salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh kankwelekele zenga vichayibu ya mjaja tusinikane kumande akumu. Salam TV.